Viola, Uganda twavaayo dda era okuyimba twakutandikira ki Uganda awo. Si kye kyomugana? Okuyimba twakutandikira Uganda. Mpozzi obadde oyagala okubuuza ensonga lwaki abayimbi bava e Uganda. Naye kwegamba Uganda ogenda n'oyimba kati for instance fe twatandika okuyimba oba kyali kitobero mbaga something like that. Twali bato we were in school. Naye ogenda n'opimamu buli omu abeera ne ambition. Kati ogenda n'opimamu n'olabanga seedingi we wandiyagadde kiyagamba n'ozimba ennyumba gwe n'ogamba nti ngenda kuzimba bangalo omulala n'agamba nti ayagala kuzimba golofa omusinje guba gwanjawo. So for that reason fe twakikubaganyamu ne tugamba nti naye kakati wano engeri gye tukikubye bwe tuba twagadde okwongera okukuba abazungu tetugenda bakubira wano tulina bayiga nabbanoonyawatulina kubalumba okitegeera. So mu ngeri eyo fe ne tusalawo okusikamu era bwe twasikamu ne tujja tubugomba wano era mu kubugomba wano njagala kakasenti abazungu tubakutte kannawala we wawo kitutwalidde ebbanga ddene nnyo okubeera nga tubakola ki tufuna engeri gye tubawangula muganange gwe okyogerako ki kyekyo kyennyini kyoyogedde tekiddibwamu kakati mpozi n'ensonga endala naye era nga bwe mulaba ebintu ebyokuyimba mu ggwanga bwe biri nti kyandibeera oba ekyanguko maybe okuyimbira e Bulaaya talenti weeri nnyingi bw'oba oyagadde okusuna gita bw'oba oyagadde omukubi w'ennanga bw'oba oyagadde naye eka okuyingira situdiyo omuyimbi okuvaayo obuvi kibeera kizibu nnyo naye oyo aba yeeyubuddeko n'ayimba abalala mbalaba bali mu Amerika eyo bafuuse baddo kitaumanyi bafani namwe mmanyi okuzibuwaza esi kintu kino kyogereko mumanyi okugamba musimanyi muweddeko kati oli n'abalanga longivity ye mu kintu mutamumukoze eki mutandise okumusalayo mumugamba nti aweddeko leeta yakapya naye oludde ate akabina kaweddeko ate simanyi tokyabigula n'ebintu tebifaanaganako bitya bwebityo kati omuntu kyaba alina okukola kwe kulaba oba alina engeri gy'ayinza ate okufuna engeri gy'ayiyiza ewalala mpozi naye eyinza okubeera ensonga endala ensonga endala ey'okukula mu kintu kye bayita music obeera oyagala n'okula mu kintu kye bayita music n'ofuuka ow'ekitalo ate ng'ekyo tosobola kifunira aka oba nobeera ng'olina okufuna engeri gy'okiyiyiza wabula otusanze tutambula era tuli wano mu lugendo naye nga ebibuuzo byo ndooza byebyo ndooza tukuzeemu ate munnange tulabika tukuzeemu kyekyo kale Viola mukama akwatireko abeere naawe emirembe gyonna.